Mwanyinaze kale yaniriza abagenyi. Eradde nnyo senga. Kulika amakubo. Senga bagayisemu bulungi. Oli omukazi yawanvuwa. Aliwa. Akati munnange omusajja ayogedde ebigambo kafunyanga ebyagula mukono. Ayogedde ebigambo nga ninga yamira siddi ku buugi. Ayogedde ebigambo konze bannange. Ono anaatwala omwana waffe tamuliise ebigambo. Naye mu bigambo mwabadde wangi ani yakuloga. Mujja wajjajja eroga maama nitufuluma. Kakati bwe kiba bwe kityo munnange ebigambo agenza okuwunzika n'ayogera n'olulimi olulala munyawu konze kati nze sifuddeeyo. Kumamnyaye. Anti owulira kasita naawe weewuliriddeko. Mukulu kategeeza. Twagala leeya. Njagala kutegeeza obwedda ayogera ku senga. Kunzi nedda. Ekimbonyabonya kye kiriwa. Nze senga Nabaloga waali nja muyita. Ne Nabankema nja muyita ajja abakeme. Bw'anaabeeranga senga Vero yaliwo anajja n'abeera manvuuli gye bali. Kunzi nze sina mutawaana. N'ayita ne Mwanyinaze Nakalanda najja oba oli awo yabalandiza okujja wano. Mwanyinaze nkakasa. Abange kummwe bannyinaze abatuddeawo bwe kubeera nga kuliko eyeekakasa nga yamanya abagenyi abo. Awanika omukono gwe ogutalya mmere bw'ati mu bbanga ndabe ntabuke lumu kiba kibe. Haleluya! Kumamnyaye! Munkwasize ka mikrofoni ako tufaafaagane. Kituufu. Mwanyinaze. Abagenyi bano mbamanyi. Mwanyinaze bonna nga be bali awo obamanyi. You have done it well. Thank you. Wangi. Amanyi nze nzeka. Mbamanyi. Otyo. Ate mulimu. Ate gwe mmanyi ennyo. I'm the one. Yoyo. I'm the one. Yoyo ali awo maaso go. Mukulu yenze. Wabeera nga yoyo gukoma wano. Mukulu lwaki.